Era nsaba muzikirize ne kino tukitunuulire nti okukendeeza empale, okusala empale, kyatteeka oba si kyatteeka. Kuba baganda baffe abasalafa bahabu bagamba nti kyatteeka okukendeeza empale. Twagamba nti ekifuula omuntu omusiraamu kukkiriza omuwa Allah subhanahu wa ta'ala ne bannabbi okubakkiriza okuva ku nabbi Adam paka ku nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallama emitwalo 12 ne 14 bannabbi aba baatumwa okubeera nga batulungamya. Mu Sahih Muslim ekitabo kya 37 hadisi 74 ne Sahih Bukhari kitabo kya 78 hadisi kakaga nkaga mu 2 mulimu hadisi ono Muslim Bunyanak agamba nti Ibn Umar yalaba omusajja mfuna bulungi owekike kiyitibwa Banu Layth nga akwebya engoye ze mfuna bulungi ng'empale namugamba nti Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallama yagamba man jarra izarahu la yuridu bidhalika illa al-makhila fa inna Allah la yanzuru ilayhi yawma al-qiyama. Omuntu yenna akweyesa engoye ze mfuna bulungi naye nga kyaluubirirwamu kulabibwa kumusuuta kwewaana mfuna bulungi otugiyite nga ruya omuntu oyo Allah subhanahu wa ta'ala tagenda kubeera ng'akola ki amutunulako olunaku lw'enkomerero. N'olwekyo obanga oli muhadithi omutuufu omuntu asoma hadisi nga weetegereza eno hadisi erimu shariti mfuna bulungi omuntu yenna ayambala empale n'akwebya ng'ayagala kulabibwa takabburu yoyo omuntu Katonda gwatagenda kutunulako. Era wano nsanze ne Sahih Bukhari ekitabo kya 78 hadisi kakaga nkaga mu 2 Khalif Abu Bakar yagamba Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam anti inna izari yaskut min ahadi shiqai Nabi namugamba qala inna kalasta minhum empale yange enkutu mfuna bulungi kwaba yambalanga bonkutu empale za yaliro tujitwalenge empale yaliro Saidiem ya Khalifu Abu Bakar yakwebyanga wansi kutaka mfuna bulungi Nabi namugamba nti qala innaka lasta minhum gwe toli mwabo abakweyesa ng'oyagala kubeera ng'okola ki kulabibwa toli munataka burundi maybe okikola oyagala kulabibwa maybe oli walugezigezi n'olwekyo baganda ffe abawahab bandi badde bagobera neno suna ya Khalifu Abu Bakar nayo simbi mfuna bulungi okubeera nga bayambala empale nga mpanvu kiba kitegeeza nti oyambala empale oba engoye nga mpanvu mfuna bulungi naye nga toyagala kulabibwa nga tokikola out of takabburu maybe lwamputu tekirina buzibu bali baagaana be bali abayambalanga empanvu abambala empanvu ne zikweyesa nga baagala kulabibwa kwewaana mu community ne tugamba nti abantu olunaku lwe baava ku kiramu kya Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama eddiini yafuna ebizibu ekiramu ekyo kya Nabi Qur'an wa itirati nga yitwala mu Sahih Muslim volume 2 page bibiliya 38 nti betwekedwa okubeera nga tugoberera era ng'abasooka immediately imamu alipaka ku imamu Muhammad al Mahdi kuba be babasika Nabi Muhammad abatuufu okuwagana okubagobeera nga tteeka swatu shura ya 23 Katonda yabatukuza swatu azabu ya 33 abantu bwe baava ku kiramu kya Nabi Muhammad ebizibu ne bijja mu ddiini bano bawahabu abagoberera Ibn Taymiyyah n'ebyo bye yaleeta mu busiraamu kusala mpale nfuna bulungi buli kimu nakiyita bid'a mawulidi du'a n'ebirala ne tufuna obuzibu bwe butyo mu busiraamu afunye nsobeere ng'oshiyaningira omulala wassalamu alaikum warahmatullah.